Abakulembeze bano basinzidde ku kitebe kya disitulikiti wa Kiso bwe babadde banjulira abakulembeze b'amasomero ab'ebyenjigiriza mu disitulikiti eno abayizi n'abazadde ab'enjawulo ku alipoota gye baakola ku by'ensoma bya disitulikiti eno. Alipoota eno ng'ekwata ku baana abasoma nti ekwasa ennaku era ng'abaana 220/10 bali mu bibiina B1 okutuuka ku kibiina ekyokuna tebalina ssente yonna gye basobola kusasula mu masomero okwetooloola disitulikiti wa Kiso. Alipoota eno yongera n'eraga nti abaana 508/10 bali mu bibiina okuli ekya P4 ekyokuna n'okutuuka edda ku kibiina eky'omukaaga oba P6 tebasobola kwesomera mboozi yadde ya kibiina kyakubiri nga ku masomero baliyo okutuusa butuusa mukolo. Tannajjemba Angela wa Kifaadi alipoota gy'asomedde abantu bw'ayongera okugittaanya. Abakulembeze b'amasomero wamu n'abakulembeze b'abaliko obulemu okuli Duncan Nkiyaga mukulembeze muzadde ate nga musomesa agamba nti gavumenti yeesuddeyo gwa Nnaggamba nti kati n'abalondoozi b'amasomero baanafuwa ate nga n'abazadde tebakyakuza baana baabwe mu nkuza entuufu. Abaana abasinga bwe bagenda ne baana b'osanga nga beekwese mu toilets, osanga ali mu kilaasi nga yasuna munne, osanga ali mu kilaasi nga yanyumya katuuni gwe yalabye waka, ali mu kilaasi anyumya firimu eziri ewaka. So abaana balina okumanya their roles and their responsibilities. Then bwe ngenda ku saidi ey'abazadde okwongerezako ku kyamanyi kye yayogedde ekya okorientinga nga abazadde kirungi kubanga abazadde abasinga waliwo kituyita ensoma enyaguzi ne bakiyita jolyphonics like sounds. Abazadde abasinga tebamanyi ki sounds. Bw'ogenda kudda ku mwana omugambe nze nina experience from one of the parents ng'omwana omugamba do the actions n'okole ki osounding ng'omugamba kyokka ffe twasomanga s okimanyi kati omwana ajja kudda waka akole signs akole actions otandika okugamba nawe basomesa abaana kwemuula omwana ngamba ki actually that's what the parent said naye ng'omusuubira okuba nti ana producing results ku mwana n'omwana alwawo okumulaba omusomesa atukale omwana yamusesedda okusomera naye buli omusomesa ye yasooka ng'omwana era n'amukwata naleeta era n'amuvunaana okukeerewa naye ate kati omwana yavunaana omusomesa okukeerewa lwaki nti ebifo byonna eby'amasomero ga gavumenti ebyalingamu amayumba bigenda bisaanyizibwamu obusaanyizibwa. Abazadde abamu bagamba nti enteekateeka y'ebyenjigiriza empya giyite New Curriculum abamu ku bazadde wamu n'abasomesa tebagimanyi nga wasaana wassibwewo emisomo egy'enjawulo egibangula abasomesa wamu n'abazadde ku nsoma eno. Tuyina system empya eri mu masomero eya New Curriculum wadde erabikira nnyo nnyo waggulu mu classes eza waggulu naye n'abaana abafa aba wansi ennaku zino bakuwa report omuzadde awaka n'ogisoma nga togikola ki togitegeera kuliko bagiyita ki kuliko is it standard waliwo wording si numbers eziriwo nti abazadde abasinga tebabitegeera. Bongerako nti enkola y'okuboola mu kikula ng'abalema wamu n'abakyala n'abaami kino kireese nnyo obuzibu mu baana kuba abaana ab'obuwala babatiitiibya nnyo olw'abalenzi ne balekebwa ebbali kyokka bagamba nti n'amatendekero aga waggulu abasomesa batendekebwa byanjawulo n'ebisomesebwa nga batendekebwa nnyo eby'emikono ate nga mu masomero basanga emirimu egikolebwayo nga gya ku mpapula olwo omusomesa bye yatendekebwa ne bimukalubiriza okukkakkana ng'abaana bagudde. Abujukira twasomesa dda kati tuyingira mu system ki empya kati most of the teachers bakola gambo lino kubanga naye ayagala akole ki ayitewo alimateko ayina okuprovinga bakama be nti naye akola ki asobola nga for sure asobola naye ng'abulamu ki benchmarking so kakati bwe tutwala abasomesa bano nabo ne batandika okudda olupya basobola okukola ki okumanya ngoyo balina okukola ki okutambulira. Nakizuula nti omwana okuyita oluzungu alina kusobola kuyiga luki lulimi luli era neewunya nnyo ngeeka bafuna 2-3 kujjako sinya fena kuno lulimi nalabye yafunye nnya ne ngamba agala kundeetera buzibu naye setup ya kino banenge mukitunulemu oku temutunenya nnyo baana bano kati namba 3 ngenda kumaliza sanyo kwogera birungi abasomesa abatendekebwa ekyabo bunganza tulinde byetwafuluma nabyo birala nnyo nze nalinga nsomesa kama semyaka nakawunti ki twasomesanga tifoma agenda kutuuka eno nga basomesa alijja system mpya.
Bwa basomesa okusingira ddala mu masomero ga gavumenti, ekizibu bakitadde ku gavumenti gyebagamba nti Yesuwidde gwa nnaggamba ku by'ensasula y'abasomesa nga babanja okusomesa obungi abaana ate nga bo tebasasulwa. Bano bawadde abaana omukisa okubaako bye boogera nga bagamba nti okusasulwa kw'abaana abalenzi mu buli kimu ne bakulembeza obuwala bokka wamu n'okubasuusuuta nakyo kikosa okusoma kwabwe. Amasomero ga gavumenti bakola ne bumiru kati. Saagenda kulayini nga tewasasula n'oli akawunga. Ayi gwe ticha ojira mu kiraasi okumpawaka nga sisaali kyenge njala enyuma by'osomesa sijja bitegeera basobola bitegeera kuba enjala eba ennuma. N'ekirala masomero ebitongole by'abawala bakoze bingi nnyo okusinga kuffe eby'abalenzi. Abalenzi balinga batusuuliridde mu Uganda. Mwaka guno tufunye obuzibu bubadde bw'amaanyi nnyo kubanga gavumenti ebadde tenda tuwamwaganya kuddamu kuyingiza basomesa naye nga basomesa tubayingiza oluusi mmwe temusoma mawulire naye nga balanga ate bwe tuyingiza basomesa tuyingiza banki nnene ebiseera ebisinga. Olwaleero tuzze okwanjuluza alipoota ku assessment eyakolebwa mu 2021 ku njigiriza y'abaana mu Wakiso District era nga kyazuulibwa nti mu Wakiso District weewaawo ebyenjigiriza bigenda mu maaso naye kyazuuse nti waliwo ekikyabulamu ekyetaaga okwongezebwamu era ng'olwaleero tuzze ku district mu ebiti bina aba district abazadde abaana na Najemba Angelo kuva mu Kiyita Family Alliance for Development nga ebakulembedde mu enteekateeka eno agamba nti basazeewo okwenyigira mu nkola eno okulowooza ku nsonga lwaki ebyenjigiriza biri wansi nnyo mu disitulikiti ya Wakiso. Ab'ekibiina ekyokuna, ekyokusatu, ekyokuna tiweesanga nti tebasobola kusoma. Ekyokulabirako nti 20% mu baana ebibiina ebyo byemmenye okusoma akatabo oba okusoma estori olaba nga bakyalina obuzibu bungi. Abakulembeze ba disitulikiti eno nga bakulembeddwamu omuwandiisi w'ebyenjigiriza ku lukiiko lwa disitulikiti Omumbejja Mazzinkenze ategeezezza nti ekizibu bazadde b'abaana ababasuulidde gavumenti nti bebawa buli kimu. Ewa buli mwana wa UPS siringi 7 buli mwaka. Kati akasambu ako kagabanyemu tamzi meka 3 zibanga 2,500 ate sente ezo zigenda okujanga ziriko guidelines tekuliiko mmere eyo tekuliiko kawunga na bijanjaalo ku sente ezo eziba zizze ziina guidelines zaazo okutali kuliisa mwana. Kambabuulire we tutajje eyo endowooza eyo eyeewala eyeemabega abaana baffe tugenda bako twogera webanga taamu namba zibanga mu 2,500 waliwo abadde complaining nti abasomesa babeera batono ku masomero. Kituufu gavumenti okuwa omusomesa yeetaaga ng'olina abaana bangi ate nabo tebamala. Baliko bye basabye amasomero ag'enjawulo ge birina okuteeka mu nkola ku lwa gavumenti n'okussaawo obukiiko obukulembera amasomero nga buliko abakulembeze ba disitulikiti n'amagombolola nga bwe bannyonnyola. Azuuse byalaze nti abaana ab'ekibiina ekyokuna, ekyokusatu, ekyokuna tiweesanga nti tebasobola kusoma. Ekyokulabirako nti 20% mu baana ebibiina ebyo byemmenye okusoma akatabo oba okusoma estori olaba nga bakyalina obuzibu bungi. Zino sente ze tuyita ez'emmere kambabuulire bazadde bannanga bali wano kye twongera ate nga tumaze kiteesa nabaki nabazadde abazadde bati bakikkiriza tetukikola ki nga bwe tumanyi nti gavumenti erina amasomero mayitirivu nnyo era erina n'abasomesa beesasulira mu masomero gaffe naye tutuuka amasomero ne gaba nga galina abaana bangi nnyo ng'abasomesa abaliko tebasobola kuketalinga abaana bakola ki edi ticha n'asalawo okuleeta kye tuyita support staff omusomesa oyo agenda okujja ayambe ku baana abaaki aba gavumenti kuba gavumenti tebaketalinga fo kati bwe tutuula nga PTA abasomesa abo tubaleeta ne tubalaga abaki abazadde nti ono nono ffe tugenda okubasasula abaki abazadde era bafuna sente bwezi ne bweziti ne tuzoogera ku kasente akaaki ak'emmere so togamba nti 15 oba 3 zonna ziba zaaki za mmere.